Ogambo kya mukwano gwange ekomedde ku Antages 256 njagala kutwala kakisa kano kubuuzaako nti kyebaleko John Musake nga onakuwa leero tuli ku customer care episode yaffe ya 47 ebuti bifaananye bajja na bajja bano mutufu wali owootuka awantu n'okkiriza either nga bawa awasiza omukazi emboko okusinga oba si kyo nga waliwo ekibatuseemu okungammwe wakati n'ogamba naye kati ffe lwaki tetwegaata nga ffe babajja bajja abaasooka ne tugoba kano aka to ekitegeera bino ebintu bikoleka mu bulamu baffe bamikwano nze nabirabako bweddu wali omusajja nga yawasa bakazi be babiri abaasooka kati n'agenda n'aleeta omulala bali baayiri byoliwo okusata emiggo ne bamuba ne bamwira amazzi paka ne bamutwala amaanyi agali amu bagamba ge galuma ennyama simanyi oba suzi okujja wandagire abadde aze mu bulungi oba mu bubi simanyi naye nga kyabadde amugamba kye kyandibadde kituufu okubeera nti asembera babeere nti atilisiti bagoba omukazi ono owookusatu ate ye ndagire ye akirabyemu bulala tetumanyi oba ndagire ddala omusajja ono takyamwagala taliddayo nga bwe yayogedde mu butuufu oba nga mutuufu oli muntu mumbeje tetetaaga muntu ku stressi nga bw'atyo okitegeera abambeje tiba living a life eyo okitegeera so bweba nga ndagire milka ye kino kintu kyakola nti mutuufu yasalawo takyayagala ani takyayagala timo kiba kirungi nnyo nnyo okubeera nti oyimirira ku kigambo kyo ate naye suzza okubeera nti kagenda noonye ndagire balwanise mujjawo owookusatu kinakyo tekiba kibi naye ate jjukira nti luli gwe wali olwanise ono okubeera nti agenda simanyi nga mutuufu ate eno owookusatu bwe baba bamugobye ojja kukkiriza okubeera nti okolagana ne muno ono owookubiri okitegeera nabagambye bino ebintu bikoleka mu bulamu bwange suzi yagambye omukazi asatuka busatuke ono naye babadde bawasamu ki abasajja be batyo oyinza okumugamba nti asatuka naye ng'alina kyeyamulabamu either yentambula yenyini egyogamba asatuka nga bawe yeyamukuba oba akabina oba eriiso oba obwavu obitegeera abasajja bobe batyo balinga oba kikisi kitegeera balinga oba baana abato nti omwana omulimbira kaswiti n'asembera naye nga timo kyayitamu ajja kukinyonyoka ono gwe yawasa naluwali nambemu yawasa naluwali nga wookiwulira ekigambo naluwali okitegeera talina full stop talina komo talina kintu kyona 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 naye nga musajja waato nedda avuddemu omwasi n'agamba nedda nnyabo oyitiriza oli dikiteeta toyagala muntu mulala kwogera oyagala gwaba ayogera oyagala gwabeera omutuufu olina olugezigezi omusajja watuukira okubawo ebigambo ebyo mu butuufu obeera omutuuse jjukira nti okuvanga Sabrina bwajoyininga omusajja ono talina lwe yali anyumizaako ekigambo kimu bibiri nga tamuyiyeeko bw'atamuyita muzeeyi amugamba oli musirisiru bw'atagamba kino agamba okola bwoti tekiba kirungi wadde nga omusajja omulaba nti oba yakwagala nnyo nnyo oba ye muzeeyi kugwe kiyitaga respect ye nakugambe timu ali mukalula bakaniza amaaso agaba naye kikino kyeneewasiza mubanoonya kokirabe nakugambe abakyala tebafaanana ate kasita amanya nti gwe olimu okuwasawasawasa olimu kuwasawasawasa akumanyirira abeera akimanyi nti era naye ojja kumwongerako omuntu omulala so tasobola kukuleka kubeera nti gwe otebeekera bw'otyo okitegeera naye ga kakazi kaatu kagezaako kuba nti kalinyisa ddoboozi batugamba obukazi obutini obumpi bwagala nnyo okwewanika because yabeera alaba nti maybe tomulaba oba tomuwulira okitegeera so ayagala nnyo okubeera nti ayogera waggulu n'okwesipaana n'okubuuka eno nenoneno okitegeera bw'atyo n'abeera nga maybe akwekala naye nga timo alifa akirojja disitayima alifa akirojja akakazi kano ku kali mane hungry kino sisita we kyeyamugambye oyo mukazi gw'oliko nze mumanyi malaaya muyaye n'amugamba malaaya talokoka malaya mukulokoka ayonoona okitegeera so timo ndowooza bigambo bya sisita we agenda kubeera nti abijjukira agambe nti nedda kirabika kyekyo naye ono n'amweyambulako otya kakazi kalina omugambo katomoka omugambo simanya ngaoba ogenda kumweyambulako naye nga mukwano ogamba otya eyekumira ku channel nkusaba obanga tonaba kusubscribinga genda mu maaso osubscribing koona mu kigambo subscribe ate omala okugenda okoona mukadde okyuzinga also that you get notified each time I upload my new episode jjukira tetulaulabe kunyumiza mu maaso naye nga tulaba kukyusa bulamu bwaffe bino ebintu bikoleka mu bulamu bwaffe mu communities bwaffe mu societies awo wona wetuwangalira so mukwano nkusaba genda mu
maso operenti o subscribinga ate tawira bila kuteka kwa notification bell so that you get notified each time I upload my new episode na kugambia oli kwa ntajes 256 nkola kwa reviews zivu mbuzanyo mbuzanyo laba na wafe bana Uganda ava wano so unkusava mkwano genda maso operenti o subscribinga for those who share my content thank you very much nsimanyo nsimila dada mwebalo kusharinga mwebalo commentinga mwebalo kulikinga nsimanyo nsimila dada I do appreciate for those who subscribe to my channel, those who like, those who comment, and those who share. Why not? Njagala kwa video kano kera vileko na yenga timo na kugambe alifa achiloja. Ebintu sibirungi na kamu akasaja akakazi kamtade kuninga kagala sente. Amugambe situko genole te sente. Wacho chatula wano. Simanye timo chini mubongo na yenga na yenga agenda kwe waka tunule wangulu mubile agambe vanae. Lero chino na wasachi. Chikugwani de musajia go because temuterira zipu za mzabachi. Lulisu ziaga mbao strong with your zipu. Unkusibente kiko koflo over what?